Sajono ekyayi okimanyi? Ekyayi? Si kimanyi. Kino ekyayi ky'amatooke? Nkimanyi. Nkimanyi. Bakiyita batya Muluzungu? Saasoma munnaaye. Muzeeyi osobola okugezaako? Oba ye banana. Oba ye banana. Oba banana nakirisenga banana simanyi. Sabu nore ekyayi okimanyi? Ekyayi. Ekyayi nkimanyi sebo. Bakiyita batya Muluzungu? Sijja kulimba. Are you sure? Sijja kulimba kuba kati ndi musiraamu. Naba nkulimbye. Sijja kube kiri haramu kale. Nandi yogedde amazima naye ngamba simanyi. Hey! Ama tubadde twebuuza ekyayi okimanyi? Ekyayi. Ekisiba emmere. Eyo kyennyini. Bakiyita batya Muluzungu? Seeka kasa. Wanji? Seeka kasa. Choka to soba do kugesinga lo gama nti nzindu za bakiyita we bati. Aha, seeka kasa. Murongo fwebuza ekyayi okimanyi? Chai. Ekyayi. Okimanyi? Bakiyita batya Muluzungu? Saasoma. Saasoma. Ezoge, ezoge. Patrick, ekyayi okimanyi? Ekya. Ekyayi. Ekyayi ekisi ekyoku kitooke. Kyennyini kyentegeeza ekyo. Sebo. Bakiyita batya Muluzungu? Yesu! Nkyerabidde naye nga nali nkijjukira. Wanji? Nali nkijjukira naye nga nkyerabiddemu. Wira ekyayi okimanyi? Ekiki? Ekyayi. Ekyayi. Ekyayi nkimanyi. Ekyayi bakiyita batya Muluzungu? Ekyayi. Ekyayi bakiyita oba cooked banana fiber. Ekyayi. Ekyayi kino ekyekitooke. Kyennyini kye ngamba. Bakiyita batya Muluzungu? Simanyi. Sobola kugezaako? Sisobola. Sobola saakisoma. Ebyayi manyi bya ku lusuku. Ebyamatooke binyiri bye ngamba. Bakiyita batya Muluzungu ekyayi ekyo? Tekimanyi. Zungu saalusomerako ddala. Zungu saalusomerako ddala. Tumalusomerako ddala? Yadda akatono. All I can say is fix it Jesus. Ekyayi. Ekyayi nkimanyi sebo. Ekyayi bakiyita batya Muluzungu? Awo kubyewo nnyo. Okuva n'olunaku lwalo njagala okitegeere ekyayi Muluzungu bakiyita banana fiber. Swiss Mart akutuusiddwako National Prayer Day on the 31st of December. Tugenda kubeera mu kisaawe kya Old Kampala mu kadde we tugenda okumayirako omwaka. Bampita MC Mart.